Ebikolwa omukulu Bobi Wine Kyagulanyi byakola mu ggwanga erya Ukraine n'ebifaananyi ebiyitingana ate mwatu ku mutimbagano byeyongedde okuteeka General Museveni ne mutabani we Muhoozi ku bunkenke olw'ensonga nti abamu batandise okuteebereza nti omukulu Bobi Wine atandise okusuubula ebyokulwanyisa binnamuzisa ogezaako okusigukulula obufuzi obubaddewo emyaka egisoba mwana obwajeno yoweri tibwabura Museveni era nga kyaddaaki bamusimbidde kuli wanaba atuuse mu ggwanga erya Uganda ku PROJOURN media atemwa tumba nyingiddewo okubanga tenkuwa updates ezigenda maso mu ggwanga lyatu erya Uganda era nga bulijjo nkusaba ekintu kimu mwatu subscribinga gwe atanaba ate gwe eyamaledda likinga video eno ogiwulirize mpaka lweggwako olontere endowooza yo mu comment section. Kale nga bulijjo Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Uganda, Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi, tubagamba moli big nyo South Africa, mwebali kubanga te mwekumira kumukutu ogwa PROJOURN media. Ensonga bantuse na za mawulire. Era nga bulijjo amawulire gabadde gasachulatinga oba ebifaananyi ebyenjawulo ebyomukulu atwala ekibiina ekya National Unity Platform. Ngono simulala okujako Bobi Wine Kyagulanyi omukulu ono asisinkanye abanene abenjawulo ba prime minister n'abaliko ba president mu ggwanga erya Ukraine echo teyakoma kwecho atemwa tune yeyongerera ddala ogenda mu ddwaniro liri lyennyini abakulu na ddala aba Russia we bali batokoseza emmundu n'abakulu bano aba Ukraine era mu mbeere yo abadde kutanka ezenjawulo n'atuuka ne ku bizimbe ebyakubwa emizinga naye ekyasinze okutiisa na ddala gavumenti eriko kyekyokuba nti omukulu Bobi Wine baamututte mu paaka ey'ebyokulwanyisa biri ebyomutawana omwerere ebyokulwanyisa omwali zimizairo ziri ezalagirwa ziri mizairo ezatiisa n'aba Russia okubanga tebasigukulula eggwanga ettono erya Ukraine mu mbeera eyo ne batandika ospeculatinga ne bagamba omukulu ono Bobi Wine wetutamugemenga bukyali atemwa tutuyinza kifuwa nga tukizza munda olw'ensonga nti omukulu yandibanga atandise okupakinga oba okusubula biri ebyokulwanyisa ebyomutawana omwerere fena tumanyi nti omukulu jeno tibuhabura ate ye ali ku saidi ya aba Russia era nga yava nayo emabega kawo n'asaba aba Russia ba Putin bagezeko omukwatirako naye asobole kubanga akola nuclear weapons mu ggwanga lino erya Uganda olw'ensonga nti aina ebirungo byonna ebyetaagisa okubanga alikola naye aba Russia bali tebannakkiriziganya naye naye ate Bobi Wine ye yakutte opposite ye yakutte ate oludda oluvuganya Russia olwa Ukraine era essaawa zino bwino omupya azuse ye yalaze nti Bobi Wine ono mu kuyingira eggwanga wano mwatu bandimusimbira ekkuli eitha bayinza omukwata oba ne babako engeri gye bamufunzaamu batere bamu neutralizing ze okubanga ate ayinza obutaddamu kutambula kubanga bine biyitingana mwatu bona bibatadde ku bunkenke emizinga omukulu gyayimiriramu emmundu zinnamuzisa zayimiriramu ziragira ddala nti yeteeseteese okubaako engeri naye gyasiikula olutalo ku jeno Yoweri Tibuhabura Museveni eyavaayo n'agamba nti we basi mmundu ate mwatu teri ayinza kumujja mu ntebe ku PROJOURN media tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda era nga tukusaba mwatu kuba ku subscribinga ate nonyiga nakade ne tusobola okubanga ate tweyongerayo remember buli ssaawa ffe tukuteerayo eggulire woba tewanyiga kade mwatu ogenda kubanga osubwa.